Yes, mbaaniriza akadde kano. Mwasiibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribing ate munyige ne kale bayira Faad TV UG. Owaje n'omuhoozi embeera si nnungi, amanyikiddwa nga Cedric Ndirima Babu. Ono munnange atawanyizibwa ekirwadde ky'omutima wakyosa okuyita heart failure. Heart failure si nnyangu givuunuka. Information etambula akadde kano ku social media eraga nti ono yeetaaga 300,000 egya dola, kugamba nti almost 1,500. Sente empitirivu, sente empitirivu. Ono omulwadde bw'omutima bumuluma okufaako obufi. Ono babeera wamu ne General Muhoozi era nga babeera wamu mu kibiina kyabwe kye bakulyetingawo ekya byobufuzi. Bwetegeeza famire ye egamba nti no yeetaaga obuyambi bwa 300,000 aga ddoola. Eri endwadde ezimu baaba nga ebukulumba oba olina bugumira bugumizi ne bukola ki, gamba ne bukucunya nga bwe bwagala, kasobeera nga ensimbi tolina w'ogenda kuzijja, kaba kaweddemu. Eriyo endwadde mu nsi muno nga ndwadde nzibu nnyo, obulwadde bw'omutima n'obulwadde bw'ensigo n'obulwadde simanya nga bw'ekibumba. Ezo endwadde enkambwe, ezo endwadde enkambwe nnyo nga bw'okiwulira. Bantu bangi bavudde nga bagamba nti tewaba nti tebakola ki, nti kwegamba nti nno musajja mukulu ono Babu nti tebakwata ku nsimbi, ku nsimbi mbwe ez'omusolo ne bamukola ki, ne bamutwala mu ddwaliro. Bagamba nti famire ye lwaki demandinga bamwetwalire mu ddwaliro Babu? Obusungu bungi ku social media. Baaba famire ya Babu, musajja mukulu namanyikiddwa nga Cedric Ndima oba Ndirima, Ndirima Babu, myaka ali 46, mukwano nnyo gwa General Muhoozi. Era Muhoozi Kainerugaba yasobeddwa dda engeri gyagenda okuba nga ayambamu seyaawe, kubanga ekirwadde kimuluma okufaako bufi. Bali mu kibiina kye bakita Patriotic League ekya Uganda, naye nga Babu embeera ye si nnungi, famire ye esobeddwa. Ndowooza ebifaananyi bye byolengera ebya famire ya musajja mukulu amanyikiddwa nga Cedric Ndirima Babu. Ndowooza mulengera awo bano, ndowooza baana be bano, bano ndowooza baana be. Embeera ye baba si nnungi. Eriyo endwadde nga nkambwe ng'osaba nnyo obutakulumba, ee obutakulumba. Waliwo obulwadde buyinza okukulumba banene olw'ekisa. Katonda gwe gwe mbikwasizza, mbikwasizza gwe gwanaamanyi oba bunaawona oba tebuwone. Ate ng'eriyo endwadde ebiseera ebisinga oluusi nga bwe zirumba omuntu tezimuviirako awo. Ebiseera ebisinga nga niyo baba babujjanjaba babuteekamu ensimbi ezenkana zitya, bukakkana bukoze ki, bukakkana oluusi bumuyisizza bubi. Okutwaliza awamu muno mu nsi endwadde empitirivu nga bw'okiwulira, naye obulwadde bw'omutima simanyanga bulwadde bwa nsigo, simanyanga bulwadde bwa kibumba. Ezo endwadde enkambwe, ezo endwadde enkambwe. Ali apooca ali ndowooza Nairobi, ali mu ddwaliro Nairobi kola kindowooza mwala byatuka Kato Lubwama. Era Kato Lubwama ndowooza byali byebimu. Era omuntu ayenewunsa okuba nga akyaliwo ye Aloysius Matovu Joy. Naye endwadde bwe butyo bwe butyo bwe butyo, obulwadde oba bwa mutima oba naye bw'alina, naye yakyaliwo. Ndowooza mwana wa Kato Lubwama era amaana n'akola ki bambi nakugamba n'aluzinga obulamu bwe. Bye bigenda maaso ku social media. General Muhoozi Kainerugaba yasobeddwa dda yaabwe okubanga ensimbi ze yeetaaga, ensimbi mpitirivu okufaako bufi. Akakadde 1,500, sente ezo nno nnyingi baaba, sente ezo nnyingi nnyo. Ate abafamire aka tebazirina. Ani agenda osonda ezo esente empitirivu bwe zityo? Eriyo sente bannaye nga obulwadde obukulumba nga n'abantu banonyengezi bayinza okuba nga bazisondamu nga tebalaba. Baaba bibi nnyo. Ku side bagita Faali TV, gimbeera bulungi, mbaagala nnyo.